wagumu kubamu emirira ne Sheikh Muzata incidentally Ssebuffu olunaku lwajjo yakitegedde nti agenda kusibwa emyaka amakumi ana gwe wamweyimirira. I will help you to write nti de bavubi politics. The mafias strongly believe nti tutuuse mu mbeera katukanyukeyo abantu basanyuke. Abantu basanyuka batya? Ababba abantu ku ttaka bameka kooti beconvictinze. The judiciary cannot clean itself. Is powering perfume to a rotten corpse. Umulambo guwunya ogukuba kawoowo. To revamp, to rehabilitate, to change mu politics. The government to chita tutya reinventing. The government will be in a political image. It reinvents. But this government cannot reinvent itself. It is beyond that? Yes. Why? The mafias in powerful positions. Government ekyasobola kweyubula kwezza bujja. Institutions n'abaziwamba. Ssebuffu myaka ana twabadde shocked. That's not an issue. Me, I know the story. That's not an issue, and the mafia will soon expose itself. Baguma aliwa. Aaron Baguma. Omanye details zabasooka muwandiikako. Aaron Baguma bali ku musango gumu ne Ssebuffu. Yes. Negundi monitor nekuba nti ate negindi yagenze mu komera ekigo alaba ne TV. Where has he disappeared? DPP yamujjako omusango. I know how. Nti teyali kwa nkubuli judiciary yammwe powering perfume to a decomposing corpus. Let me tell you, there is a man called Zizinga alikitendewa. You go there. But judicial officials babbe ettakali ne bamutwala mu court. Ababbi abalina okumuwoyambako be balibba ne bamutwala mu court. He was sentenced. He was given life imprisonment. Ngabakozi bakitongole kiramuzire babitutte ettakali. Ndi yasse mukazi we ng'omukazi gyali. Ashiki kisawuzi. Really? Yes. Omusajja yasanga omulamuzi nga abatemu batta mutabani we. Ye atunuulira ono n'alowooza nti ono yemu kubo. An innocent man served 16 years in jail. Until Otafiri became Minister of Justice, we approached him, ordered the investigations, and the man was released by Kasule. Remi Kasule. Kubanga ettakali mwali mugenda kuyitamu yinulanga eyisaamu ettakali bayisaamu era abayinula shemulesire bajja ne bagamba omusajja mbu twagala okuba sente zose bajo biki byazibba byasika ku account ndala lukufa sizinga ono katongole yayina loole y'empuuta olubayingira ennyanja babbe oye Ssebuffu olunaku lwajjo yasabye kooti nti bamuwe ekibonerezo ekikendeevu. I don't mind. You see, for me, when I make a decision, it's my decision. It's my decision. Yes. Never in life. Having gone through it, I know that some of these things are fake. Immediately, ng'ekibanda bakitutte. Baagala kusaanyawo bibanda mu Uganda. Butoda baagikuba ne museka amagundi. Kalolo ku lutu yakwata mayambala mu lunaku lumu. Naye nga baleeta baasi ziriwo. Zaakola ki? Abantu bootawana ssente nga UTC agwa Uganda Airlines egudde. Abantu bootateekamu yadde ekikumi ne bajja ne baziyoola omugagga n'aleeta baasi. Kati mujje mukubemu nkalu mu Kampala. Ssebuffu oyo gwe tulaba y'omu ku bagagga abaliwo ababadde basuubula emmotoka ekibanda ekisinga obunene. Oli ku system ekinene. This is the beginning of a destruction of ebibanda. Mbu balina kkiira ne kateekako ento yaako balina kkiira. I just right. Era obutabo bwange bonna mbuteekako nti the future will exonerate me. Come to another case ya Katongole gwe mbadde nkugamba. Katongole baamuga nti Illuminati yatta abantu. Ow'Entebbe. Kozi baagala kubba nnuuni ye musajja muvubi. Era Otafiri intervened n'ateekamu investigations. Nga bamutaddeko okutta omuntu. Naye nga bali be baga nti batta omuntu oyo nga tebamumanyi. Yes. Sente ku account ko ndaba zibbyeko abasirikale. So for me, nze mbabuulya ne mbagamba having been a victim myself, ebyo ebintu byammwe tobinteekamu era na bwano nkugamba nti nze my attitude towards Kizza Besigye and Yamama Mbabazi. The Baganda have a saying that yali alumiddwa ku musota bw'alaba omunyadduka, which means that a person who has ever suffered a snake bite takes off once he or she spots a lizard. Psychologists also say that a girl who suffers rape or incest develops hatred for men.
They also say that the trauma gets embedded in her memory, such that even when a handsome man approaches her with good intentions, she will act to the contrary. This might also have applied to me. Having suffered the humiliation I went through during my service in the State House, as Yoweri Museveni's spokesperson, a job that I did for good 14 years, I developed a different view about those that fall or fell out with Museveni, including Dr. Besigye, Elia Kategaya, Amama Mbabazi, Jentinye Funza, and others. So These people must have had reasons for their conduct, and I suspect they might have been humiliated. Tobanenya. Rankugamba. When I joined the State House in 2004, I offered committed and loyal service to the president, despite the poor pay. Omogezi wa president. I did exactly the atenga manya abafuna batayina ne kyebakola abafuna obukadde obumeka. Kati omanya advisors mulimu wakakadaka mulimu wa bicycle mulimu afuna obukadde 15. Yes. Ngenga bakola ekintu kyekimu. Bali bantadde mu kategule mbu nga bampita sinfuna padie omanyinga buno buvuka bulowooza mbukajja kunfuka kantwale media center kalinga kakamba noli bakubye nemba I come from a rich family. Nabagamba nti I did exactly that for many years. However, as we approach the 2016 general election, a group of arrogant younger boys, led by one of Museveni's in-laws, emerged in the government. These fellows wrongly believed that they were poised to succeed Museveni and went on to entrench themselves into all government institutions. According to their doctrine, all of the money in government belongs to them. Fortunately for them, they have succeeded in establishing control over media in Uganda. They use underhand methods to infiltrate institutions and fight ministers from which they intend to steal government funds. Tamale, soko imire mu kawo katono. Mpulira omuntu bagita gloating, mpulira omuntu kuba emimiro. Okuba emimiro nga Besigye, nga Mama Mbabazi, nga Elia Kategaya n'abo bonna. Nti waweereza emyaka 14 nga bakuwa obusente butono. Nga ne mama wange bali bamwocha. Exactly. Bano bonna bayogeddeko. Baavaayo ne bagamba Museveni twawukanye, Tamale baavaayo ne bagamba Museveni twawukanye, ovudde ku mulamu ate tukkaanya naawe. Tamale nakati okyayambala akakofira ka Museveni okaagaza ki? You've been humiliated to the bone. I differ with their bone approach. A stable marriage woman cannot listen however much is humiliated by her in-laws. I have a purpose. I have a reason. Buruovayo be bakugize kyekugambye wali nti olumala okujoga ne bakanyuga ku mulimo bali bagana new face ntamanyi genda okutwala mu nnyo kokalenzi gwe katumale okumula mu katono nnyo bwe tudda tuli ne Tamale mirundi nsonga nyingi ze tuddako okudduka malinga ate ne bamuwa omulimo ono omukazi nassali oyesali mu National Security Fund bamala omugoba abo abaana mu red paper ne bakuba Museveni wants to appoint a minister n'alinda olwekyo bakitutte lukwagoyo bakuba embwa ne batwala mu education zisiza genda I just go home. To support Museveni does not mean that I have a job in government. There are many people who support Museveni committedly, dedicatedly, without a job in the government. Tamale, go Museveni go supporting nga banne abakusooka n'okumulaba baamuvaako gwe kiki ky'omulabako ekituufu ekyo. Abantu abali wansiwe bamafiya be bakubye naawe bakuba lwaki tomuta. Mu 1983 Abafalansa n'Abamerika bagenda Beirut as keepers. Lebanon. Agasajja gatega boom mu kizimbe mwe baali Abamerika badduka ku makya Abafalansa bagamba Abamerika baabo badde balowooza nti bazze ku disco bazze kuzina ndongo ino si party fete tujja genda fe twamanya okufa gye kuli twajja mu situation ya lutalo kakati abantu the way they react is different. Me I react differently nti abaana bano mbakubye mu kyonso bonna nembo bamalamu mbakubye beekukumye namanya nja bakuba bwajja wano nga tumufuga ofugani gwe mubenda byabaavu mwe mwajja mwasanga nina sente zange mwenga buli baavu minus sente zemubye muyinaki kakati bano Mbabazi badduka bali bweru esireeta bategeera singa batu netulaba nti bandi kutegedde nnyo abantu Tamale leero singa oli mu DP ekibiina ekikuli mu Musaayi nodda mu DP oba n'ogenda mu FDC oba n'ogenda mu Jema oba People Power akubulye principles biri z'okubeeranga ku nsi. In politics you cannot move from one extreme end to the other extreme end. That's how Bidandi Sali and Amama Mbabazi failed. Oyinaka weekoledde londa Museveni ate muvuganya
nagamba abantu alina okukuuma ebintu byabwe akyuse eki. Tell us how has changed. Now you always admire Kenyan politics. True. When your co-wife accuses you of carrying a pregnancy that belongs not to your husband and you are bought. Mujjawo akutomeza. Mujjawo akugenda nti olubuto si lwawano n'olugjamu. Zaala omwana kati argument eve ku gwe batalaba. Ku gwe balaba. When your husband accuses you of having an affair with a neighbor, ate bwe mulwana n'ogendayo. Nakkuba ekiro n'oddukira wa neighbor. Oba muba mulwana neighbor n'ajja abataase. That is a confirmation. Omwenzi omutuufu oba yabadde n'omukazi nga bali ku mizigo. Babo abaamukuba yaba ku TV y'ebibye byawedde. Oyinza okuba ng'onaakuba omukazi gw'ova yakuba embazzi mutwe ng'akumanyi. Kikulemesa ku Museveni. Ekitegeeza the moment I leave Museveni and I go to somewhere else, bano baba bampangudde. We told you Museveni the man tokalaba kantu yakupusi kaleta tempo. But voting purpose. Museveni is a fool. Bw'ova ku Museveni olwaleero bamafia bajja kuba bawangudde. Ntoya pusi abakuwangudde. Ntoya pusi agamba Muzeeyi n'agamba dde omusajja si wuwo. Baba 10 guno omutwe guba kuba lwaki bannoonya ne bannemwa nti Ssebuffu gwolowooza lwaki bannemwa baleeta Kayihura ne baleeta Kayihura they investigated me. There was nothing about Kayihura. Kitatta nga mwagala mobilization omusajja atalina abo bakatongole be tebalina university degrees maintained butoda in town nga bafuga abande bawulira mu byobufuzi omuntu yenna akukuumira abantu nti muwino wali kam abatakisi tebeekalakazi kati balina kibiina emigugu bwe bagibba ogitulesingawa owa takisi ng'omuwadde emitwalo 5 n'akuddata naye oli olwaleeta baasi z'omugaggafu ge n'adduka kati baasi zayamba ki. Wetugenda okubanga tudda mu kaseera katono nnyo embeera y'ebyokwerinda mu Uganda, state of the nation's security. Wa bodaboda yattiddwa poliisi etugamba bakola butaweera butassa mwoyo okunoonya ono aba mobile money battibwa n'ettemu eddala ddene. Tamale bwe tudda ogaate babamanyi atubuulire abakola ebintu bino. It's deep, hard hit.